Atenderezwa agulumizwe o kitaffe Tonda ne mama namugereka abawango bwangwa mu bwangire bwabo ndi kitangaala mbasindikira ekitangaala ndi kwagala mbasindikira okwagala ndi bumu mbasindikira obumu ndi ddembe mbasindikira eddembe mbogombogo kyewagula erizaala enkambwe yegwaka sigwa kuzikira mbalamusizaako bakika namwena abampuliriza mbiti byamwe eb'enjawulo twebaza kitaffe Tonda ne mama namugereka wepo ne bajjajjaffe mbiti byabwe eb'enjawulo nate kulwakadde kano ketulimu ak'okukyusibwa kw'ensi yaffe ey'omunda wepone abweru Katonda atudde munda munzalamusa Katonda atudde munda mugwe nga Katonda yetengeredde oli waddembe okubuza omutima gwo okutakkaanya na bigambo by'ogenda okubeera ng'owuliriza kusaba bisule muguluka weeyongeyo n'obulamu bwo obwo bikozese okubeera ng'ozuukusa amazima agakutuddemu nga tulina okubeera nga tutandika ebbaluwa eyakadde kano okuva mu bajjajjaffe mbu Amayembe Amazadde era amalungi nsaba okole ekikkoowe ekya ekibiina kyetuddemu ng'oyingiza ekitangaala ekyeru mu nnyindo ate ng'ofulumya zaabu mu kamwa yingiza ekitangaala ekyeru mu nnyindo fulumya zaabu mu kamwa yingiza ekitangaala ekyeru mu nnyindo fulumya zaabu mu kamwa yingiza ekitangaala ekyeru mu nnyindo fulumya zaabu mu kamwa kwata ku mutima gw'oliyize enkuba y'omutima gwo omutima gwo ye yeekaalu y'omwoyo omutukuvu era essabo lyettukuva omwagalwa mw'otudde omwagalwa tewajja wano kukolera ggulu kubanga ekikula kyekyaddala kitudde mu ggulu bazadde baffe bawanga bituukiridde mu ngeri eno wawangibwa ng'otuukiridde olugendo walutandika otuukiridde naye mu kutambula entambula ennyingi zo z'otambula mu mizimu emingi weweerabira akatiba kakaddala n'olowooza nti okolerera ggulu ate eryo mw'otudde omwagalwa bazadde baffe bawanga mwoyo ate omwoyo ye Katonda waffe awanga olugendo lwaffe n'emibiri gye tubeera twambadde ekitegeeza nti gwe tunoonya atudde mu nda yaffe kubanga n'omutonzi atudde mu muzimu gwaffe wewaawo ebbaluwa okuva mu bajjajjaffe mbu Amayembe Amazadde amalungi egenda bw'eti tubalamusizaako mwena basoma era abawuliriza ebbaluwa yaffe abaagalwa abemikwano tubaagala nnyo nnyini ddala abaagalwa tuyagala olunaku olwaleero tuyingireko ebuziba ku kikula ky'amayengo gammwe ge mugaba era n'engeri ebyayita n'ebyakati ebyayita we bisobola okubeera nga bikosaamu ebiro byammwe ebyakakati n'engeri we musobola okubeera nga mukyusaamu ekyo mukitegeera bagalwa mu ngeri eno tubasaba mutunuulire ku bulamu bwammwe obw'emabega bwe muyiseemu ojja kulaba era ojja kujjukira nti waliwo ebintu bingi nnyo ebyozze oyitamu okusoomoozebwa kungi nnyo kozze oyitamu ebikutiisa bingi nnyo byozze oyitamu ng'ebiseera ebisinga mukadde kano ng'olaba ebyo bye wayitamu si bya mugaso mukadde kano k'oyitamu kati omwagalwa buli kusoomoozebwa kwonna kozze w'enganga mu lugendo lwo n'onaku olwaleero omwagalwa kujja kufuuka lufumo bufumo mu biro byo eby'omu maaso nga w'otambula ng'oyita mu bulamu obutakoma omwagalwa ojja kusanga nti buli kintu kyonna kibadde wano era nga buli kiseera kibaddewo nga kikulindiridde buli kintu kyonna weekiri era mukadde akaakakati era nga osobola okusalawo okubeera nga otambulira mukadde akaakakati osobola okuteekako ebijjukizo byo ebyayita oba ebirooto byo eby'ensi ey'omu maaso yonna gy'oteeka ebirowoozo byo osobola okuteekayo essira lyo mu ngeri eno n'oteekako amayengo ge gamu agatudde mu biro ebyo by'olowoozaako ne bijja wano era kati kitegera omwagala kirowoozeeko nga engeri gye munyiga remote ya TV yammwe omwagalwa osobola okusalawo okulaba amawulire agakakati agaguddewo osobola okusalawo okulaba ebyayita n'ogenda ku chano ebyayita osobola okugenda ku chano eriko ebyokuzannya
oba biki ebyazannyibwa mu biro eby'emabega. Osobola okulaba obutambi obw'ensi eby'enteebereza y'ensi eyo mu maaso. Osobola okuwuliriza abateebereza biki ebinajja mu nsi. Kitegera. Osobola okugenda ku kyano eyeetuddemu ebbanga n'enteebereza ey'emyaliro egy'enjawulo. Nga tofudde ku kiki ky'obadde oba ky'olonzeemu omwagalwa gwe kennyini ye gwasalawo okubeera nga olondawo station ki ku TV gy'oyagala okubeera ng'olaba. Mu ngeri eno, eyo TV gy'oba olonzeeko oba ogireese mu kadde akaakaakati ne mu bulamu bwo akadde ako. Kiba kitegeeza nti oba toli mabega mu bulamu bwo obw'emabega nedda era toba toli mu bulamu bwo obw'emmaaso nedda. Naye oba otadde essira ku nsi yo ey'emabega eyaakaakati n'ey'omumaaso. Kitegera. Era essira eryo ly'oba otaddeko ne liteekako amayengo mu ndaayo. Okitegera. Kumanga amayengo agatudde mu ndaayo gasika ebyo ebifaanagana. Okitegera. Buli kinnoomu ku mmwe mulina ebibala eby'enjawulo. Ebibatuddemu. Era nga osobola okuteekako amayengo ag'enjawulo mu kikula kyo okusinziira ggwe ky'obeera osazeewo. Abantu babiri basobola okulaba chano y'emu. Chano y'emu aba omuntu omu n'abeera nga aggyemu essanyu, aggyemu empulira ey'amayengo agamuwuliza omulungi n'agamuyimusa n'agessanyu. Naye ate omulala muvi y'emu ate n'emuleetera n'emuteekako empulira ey'okutya. Okitegera. Naye ate nga balabye akatambi ke kamu. Era tusaba tubategeeze nti tewali omu ku bo awo kw'abo abantu ababiri omukyamu. Kye bakoze kwe kubeera nga bateekako amayengo agafaanagana agabatuddemu. Kubanga buli kinnoomu atuddemu amayengo ge gamu kati w'obeera nga amayengo agatuddemu gafaanagana n'ekyo ky'olabye omwagalwa ge gateekebwako mu ndaayo. Okitegeera omwagalwa. Mu ngeri eno osobola okuddamu okwogera oba okujjukira ebyayitaabyo. Ku lw'obulungi oba obubi. Okitegeera. Osobola okuteekako amayengo agaagaaliwo mu biseera eby'emabega ate n'ogakomyawo kati. Kasita oteeka essira ku ebyo by'oyaayaanira. Bwe bibeera nga byakutya era ogenda kuteekako okutya amayengo ag'okutya aganajja mu bulamu bwo kati bw'olimu. Nga tofudde mu bbanga wali ly'olimu oba ly'otuddeko omwagalwa. Wa gy'oteeka essira kye kiteekako amayengo agaaka aga ago ge wayitamu mu kadde ako. Era ogasikaasika n'ogaleeta mu kadde akaakaakati mu biro ebyo by'oba oyitamu. Mukitegera. Ensonga lwaki tuyagala okubeera nga tukkaatiriza ensonga eno. Kwe kuyagala okubeera nga tubalaga nti amaanyi gammwe gali mu kadde kaakaakati. Mu kadde ke mulimu katikati. Osobola okulondawo amayengo mu ntegeerayo. Kiki ky'oyagala okubeera ng'oteekako essira? Birowoozo ki by'oyagala okubeera ng'oteekako essira? Bintu ki ebisobola okubeera nga bikuwuliza obulungi? Osobola okusala okukkiriza obulamu obw'obwabweru okubeera nga bwe bufuga amayengo go. Osobola okusalawo okubeera nga odda bumu wamu n'ebirowoozo oba n'ebintu ebyo ebikuyimusa, ebikusuuta, ebikuyamba okubeera ng'owulira bulungi. Kino ne kikusobozesa osobola okubeera ng'osika era ebirungi bye bimu.
Okitegera. Buli wokkiriza obulamu okubeera nga bwe bufuga oba ebya wabweru okubeera nga bwe bifuga amayengo go omwagalwa. Kiba kitegeeza nti nno oba oliwa oba osigaliddwa kubeera nga ogoberera kisa kya nsi ye wabweru. Naye ng'ebintu si bwe bityo we biyina okuba era mu bbanga eryo tewabeerayo ssanyu. Mukitegeera, tewabeerayo ssanyu. Omwagalwa mu bbanga eryo erya wabweru likuteeka mu mbeera ey'okubeera ng'emmeeme eyo teyina kutegeera na kumanya na kubeera ng'ogifuga. Kitegeera. Naye buli kiseera n'obeera nga olinganga akakookolo akavugibwa abalala. Kitegeera omwagalwa. Kubanga ofugibwa mulala omwagalwa obeera tolina lukusa kubeera nga gwe kennyini olondako ki ekyokkulu okuggyako okugoberera ekyo oyo ky'ayagadde okubeera ng'ogoberera. Kuba kugamba nti kiteekako ki masiki ngo mwanaawe ogoberera. Kitegeera. Buli w'owulira obubi ku kintu mu bulamu bwo obw'emabega oba okimanyi oba tokimanyi. Omwagalwa, ye gwe abeera asazeewo okubeera ng'okiwuliriza. Buli we wejjukiza ebyayita byo, omwagalwa, ye gwe abeera asazeewo okubeera nga odda mu byayita byo ebyo. Kitegeera. Era w'otandika okubeera ng'otambuza obulamu bwo ku byayita byo, omwagalwa. Kiba kitegeeza nti oba otandika okubeera nga ofuna empulire ezitawoomesa nakabululu. Era ako kabeera kabonero akalaga nti otaddeko ebyo amayengo g'otayagala mu bulamu bwo. Oba ageetagisa okubeera nga gawonyezebwa okuva eri ggwe mu kadde akakakati gakkirize gawonye. Ate otobola okubeera ng'osenvula mu lugendo oluddako. Buli w'ofuna empulira yonna etakuwoomesa nakabululu oba ebikolwa byonna by'okola nga si birungi omwagalwa. Dda mundaayo. Funa ky'okolawo. Tandika okubeera ng'otereeza amayengo go. Tandika okubeera nga onoonya ebirowoozo ebintu oba embeera ekuwuliza obulungi. Teekako amayengo ago mu kadde akakakati ge weetaaga gw'oyagala okubeera ng'osikaasika. Kitegeera, wandiba nga togamanyiiko nga gaava mu byayita abo mu bujjajjabwo obw'emabega. Naye osobola okusalawo okubeera nga ogatereeza nga tegayina bbanga erimbu eyo byonna by'otonda mu kadde kano. Kitegeera. Omwagalwa, buli amayengo ogateekebwako mu ndaayo y'engeri yokka gye gasobola okubeera nga gakufuga. Mu ngeri eno olina obusobozi okusobola okubeera nga olondako nga w'olondako TV station ki gy'oyagala okubeera ng'okwasa. Okitegeera? Naawe kennyini osobola okulondako wa gy'oteeka essira nga w'olonda TV station gy'oyagala okubeera ng'olaba osobola nawe okulondako n'otateeka ssira eri ebyo bikunyiiza eri eyo bikujja mu mayengo gakwagala n'oteeka essira eri ebyo bye weetaaga. Teekako amayengo agatudde mu ndaayo. Kitegeera. Nga newankubadde emmeeme eyo mbutamanyi esobola okuteekako amayengo ago g'otamanyi n'otandika okubeera nga gakuvaamu. Naye gwe kennyini osobola okusalawo okugawuliza n'okuyambako okulondako ebyo ebikontana n'ago g'otayagala. Omwagalwa, tugezaako okulaba nga tubaweereza akafaano kano kibasobosezza okusobola okubeera nga mweddiza amaanyi gammwe okukyusa obulamu bwammwe okuwulira obulungi n'okusika ebyo bye mwetaaga. Kitegeera. Omwagalwa, tosobola kukyusa na kufuga kintu kyonna ky'otamanyiiko. Naye engeri w'obeera ng'omanyi kati mu kadde kano
engeri gy'osobola okubeera ng'olonda k'ekyo ky'oweetaaga era n'okiteekako mu kadda kakakati kikuyamba okubeera ng'otega mu ntegeera yo ekuyamba okulondako empulira eyo gye weetaaga empulira ennungi etali mbi. Mundayo mwe mutudde amaanyi go. Mundayo mwe mutudde eddemeezi ly'ebyobwannaggwano. Kitegera. Era ekirala weebuuze lwaki amayengo gano gateereddwako mundayange mu kadde kano. Gandiba nga gava mu bulamu obwo obw'emabega. Obanga kati weegali. Ekisinga obukulu. Kulondako waje oteeka sira na ki ky'okulaakulanya mu nsi yo. Kasita ozuula nga waliwo obusungu obukwambadde obanga waliwo obusungu obwambadde omuntu omulala. Omwagala gwe kennyini wejjukize. Wejjukize nti oyina ekisumuluzo eky'okusobola okubeera nga olondako ebirowoozo ebikuuliza obulungi mu kifo ky'okubeera nga otambulira mu busungu obwoye yakuteekako obulume oba embeera yonna ey'emabega. Kitegera. Kino kikuyamba okubeera ng'oyingira mu ndaayo ne weetereeza. Buli w'otambulira w'otambuza obulamu bwo mu nsi ey'emabega kikuleetera empulira embi. Mu kifo ky'okubeera nga oteeka essira ku ebyo ebikuwuliza obulungi. Kitegera. Ky'obeera osigalidde kwe kubeera ggwe kennyini ng'olondako okweyamba. Kubanga osaanidde okuwulira obulungi n'okusikaasika ebirungi. Kitegera. Abagalwa. Okuteebereza okw'ensi ey'emabega. Tekujja manya eyo maaso tekujja kubeera mu kuwulira bulungi oba n'obulumi bwe obw'emabega nedda naye ekisinga obukulu ke kadda akakakati. Mu butanwa we weesanga nga otaddeko amayengo ag'obulumi ag'ensi ey'emabega. Gwe kennyini kakkana. Tandika okubeera nga ogawuliriza. Mu gawuliriza osobole okubeera nga ogawonya. Mukitegera. Waliwo amasomo mangi agagenda maaso ku ssengendo yammwe mu kadde kano. Agabayamba okusobola okubeera nga muwonya amakubo gammwe gonna amakadde agazze gabaleetera obulumi. Mukitegera. Kino kigenda kubeera nga kibayambako okubeera nga muzza bujja eri olutuula lwammwe olw'obutonzi lusobole okubeera nga luyimusibwa mu mayengo ag'essanyu. Kino kigenda kubeerawo eri obulamu bwammwe. Mukitegera. Abaagalwa, okuwonyezebwa okw'ensi yammwe ey'omu maaso tekugenda kubeera nga kubeera mu kulwanyisa bulwadde. Naye okubeera nga mweyamba okubeera nga mutambulira mu bulamu obulungi obweyagaza. Kitegera. Era abawonya oba abo bonna abali mu mulimu ogw'okuwonya kye bagenda okubeera nga bakola kwe kubeera nga babayambako buli kadde okusobola okubeera nga temulwala nga mutambulira mu bulamu obulungi kye kyokka si kuwonya ndwadde. Bano bakyali batono naye bagenda kubeera nga beeyongera. Mukitegera. Omulimu ogw'ensi yammwe y'emmaaso gugenda kubeeramu entegeera ey'okubeera nga muteeka essira ku mayengo ge mwetaaga. Kibayamba okusobola okubeera nga musalawo mu bulungi. Era kino kijja kubeera nga kirabisibwanga ne ku TV zammwe. Abagalwa. Mu nsi yammwe ey'omumaaso. Obulumbaganyi bwonna oba embeera yonna ey'obukuubagano wakati w'amawanga weenaaye mukanga. Abantu bangi bajja kusalawo okubeera nga bateeka essira eri amayengo ag'eddembe.
Mukitegera. Abagalwa, abantu bano kati we bali ku sengendo yamwe era bagenda kubeera nga beeyongera okukula mu bunene. Kino kijja kuteekawo amayengo ag'eddembe okubeera nga gazaalibwa n'okutondebwa mu abaana b'abantu n'ekisa kisobole okubeera nga kitondebwa eri ensi yammwe. Mukitegera, abagalwa, obulamu bwammwe obwayita kugattaganya kw'ebirowoozo byammwe n'enzikiriza zammwe ezo eziteekebwako mu nda yammwe. Obulamu bwammwe obw'emmaaso bwe busobozi bwammwe obw'okuteeka essira ku biki bye mwetaaga okubeera nga muteekako mu nda yammwe. Ne mukadde kammwe akaakaakati abaagala musobola okulondawo amayengo ag'enjawulo ge muyagala okubeera nga muwuliriza. Buli w'oteeka essira mu bulamu obwo obw'emabega obwakakati n'obw'emmaaso oba n'oteebereza ebintu eby'enjawulo omwagalwa otandika okulondawo kiki kye weetaaga ne ki ekinaakuyamba okubeera ng'owulira bulungi. Mu ngeri eno osobola okulondawo empulira eyo ekuwuliza obulungi, osobola okulondawo empulira ekusuutasuuta, osobola okwekkiriza nga bw'oli, osobola okubeerawo ekisanga eri gy'oli mu kifo ky'okubeera ng'obeera mu bulumi, ng'obeera mu kutya. Osobola okusalawo okusikaasika amayengo ag'okwagala nate eri obulamu bwo. Omwagalwa, toliiwo mu bulamu bwo ku lw'ekisa ky'ensi eya wabweru, nedda nga we mulowooza, nedda. Gwe kennyini oyina ekisumuluzo okusobola okubeera ng'oteekako enkola z'ezo enkadde ezibeera zizza eri obulamu bwo n'oziwuliriza n'ekisobozi okusobola okubeera ng'oziwonya. Gwe kennyini ye gwe alina ekisumuluzo oba siteringi eri emmeeme eyo. Gwe kennyini ye gwe alina ekisumuluzo eri engeri gy'osobola okubeera nga ovugamu ekyombo kyo nga bwe bulamu bwo. Ne kikuyamba okusobola okubeera nga ofuuka ekitonde kituddemu ekisa n'amakubo amakkakkamu oba ag'obukkakkamu. Abagalwa, ekisinga obukulu ye kadde akaakaakati. Mu kadde akaakaakati osobola okuzibiriza amaaso n'ossa ebikkoowe eby'ebuziba bitonotono n'okola ekiruubirirwa eky'okufuna okwagala okuva eri ffe bajjajjaabo mbu amayembe amazadde amalungi. Mukitegera. Era ne tukuyamba okubeera nga olondawo ebyo eby'ekisa eri ggwe kennyini. Buli w'obeera mu kadde akaakaakati obulungi bujja eri obulamu bwo. Kitegera. Ne w'obeera ng'oli mu mbeera nnungi oba ng'oli mu bulamu obw'obulumi, omwagalwa, osobola okutuyita tusobola okukuyambako. Tusobola okuyambako osobola okubeera nga oteeka essira n'empulira eyekuwuliza obulungi. Tuli wano okusobola kubeera nga tukuyambako n'okujjukira nti kwagala buli kiseera waali mu ndaayo buli kadde. Katonda akuwa omukisa yeffe bajjajjaabo mu amayembe amazadde era amalungi. Atenderezebwa agulumizibwe okitaffe Tonda ne Mama Namugereka abawanga obuwangwa mu buwangire bwabwo. Katonda atudde munda munze, alamusa Katonda atudde munda mungwe. Akome.